أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ونقرأ جو twalabye Allah subhanahu wa ta'ala atubuulira ku basajja abannanfuusi abaalinga n'abakkiriza ng'okulwana tekunnaba kubeera nga bakulaalika, nga bajaganyiza wamu nti tuli abatutya nga Allah atuweerezza etteeka eritulagira okulwana. At least ebeere essuula nga naye mulimu aya entonotono nga zikwata ku topiki ya kulwana. Allah bwe yaleetera essuula ng'erimu etteeka eddambulukufu obulungi eritaliika anyeenya, mwana wattu abannanfuusi baatandika okulaga obumwogo bwabwe nga si basanyufu eri etteeka erise eririmu okuyiwa omusaayi, so nga ate abakkiriza bajaganya. Allah subhanahu wa ta'ala n'agamba abantu abo abaganya okulaga obuwulize nga Allah abadde asazeewo, yagamba nti abantu abo amatu gaabwe gaziba oba gazibikira, tebakyawulira, era Allah yateeka obuzibe bw'amaaso ku maaso gaabwe tebakyasobola kulaba. N'amaliriza ng'atutegeezezza nti baliko ekikolimo kya Allah. Lwaki mu ssaawa ziri ez'emirembe bamulaga nti bajja kulwana era beegomba etteeka likke oba essuula ekke nga mulimu amateeka agabalagira okulwana. Allah ate bwe yalissa ne beekyusiza mu kiti ng'embazzi, so nga ate Allah takyaddayo kukyusa, teeka lizzerize. Allah n'agamba abo abeekyusiza mu kiti ng'embazzi, baasi yabasaako ekikolimo, amatu tebakyawulira n'amaaso tebakyalaba. Allah agamba aya 24, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أفلا يتدبرون القرآن. abantu abo tebasobola kwetegereza Qur'ani eno ne bafumiitiriza byeyogera, batuuke okumanya nti Allah subhanahu wa ta'ala bw'ayogera batasaaga, ayogera mazima, talina bwetaavu busaaga naffe. Amnandiki ekibaganya okumatira etteeka Allah lyaba amaze okuyisa. Ala kulubin, ku mitima gyabwe kuliko akfaluha, ekufuru ezaggala emitima egyo. Alkufuru, ekufuru kigambo kya Luganda. Akfal ennyingi kiyinza okuba nga si kya Luganda nga kya Luwarabu, nga mmwe mwakibba ku Bawarabu. Nandiki ku mitima gyabwe kuliko amakufuru agaasiba emitima gyabwe, tekikyaliko, kubanga tumanyi nti ku mutima kwe kuli okutegeera. Allah wagamba kiki ekibaganya okwetegereza Qur'ani byeyogera. Nandiki ku mitima gyabwe kuliko amakufuru agabaggala nga tebakyasobola kubeera nti geggula, basobola okubeera nti bategeera. Kiki ekiri olowooza ku mitima gyabwe? Akfal, kuliko amakufuru. Emitima gino gitalagga, buli zambi lyokola liteekako obutalavvu ku mutima. Kalla bal raana ala kulubihim, ku mitima gyabwe kwakwatibwako obutalavvu nga buva ku kima kanu yaksibuun. Munnange ekintu okitandika mpola mpola ng'okitya, ne bwe guba mwenge kulya mayirungi otandika ng'ebikaawakaawa, ogenda okuwulira nga mu butuufu tokyasobola kwebaka nga togalidde. Kati bw'ogenda omanyiira ekintu ng'okimanyiira, mwana wattu obutalavu bugenda bweyongera ku mutima gwo,
otuuka ekiseera nga tokyakitya. Okumanyira kuzaala obutatya, ng'okimanyiridde tokyatya. Oyaza amasannyalaze ozikwasaako ngalo nga tolina gloves. Ne bagamba ndi gundi wataddeko gloves gwe, obuwuka gyebuli buyinza okukukwata nti seeka busiime mubiri. Oyaza amasannyalaze ffe tuzikwatako live. Mwagala njogere ki? Nti emitima gitalagga. Buli amazambiro ogenda ng'ogakola, otuuka ekiseera ng'otalaze, nga tokyalaba kyokoze nti kivve. Allah agamba nti emitima gifuna obutalavu nga buva ku mirimu gye tukola. Subhanallah, laba aya bwe yakozesa ekigambo kutalagga. Obutalavu busobola okuva ku kintu. Oba okoze eki ng'owagadde. Obutalavu ene time gw'owagala busobola okukola ki? Nti n'omwoyo uli Allah bwe yafaanaanyiriza emitima egimaze okuguba n'agifaanaanyiriza n'obutalavu, nti obudde bwonna osobola okuwagala obutalavu ne bukola ki? Allah n'owagala omutima n'okola istighfar ne tawba, omutima ne guddayo ne baguzigula. Allah agambye nti abantu abatasobola kwetegereza Qur'an gitunula n'amagezi ag'ebuziba balabe nti Allah tasaaga naffe, talina budde busaaga naffe. Kiki babadde ki? Mitima giggale tegikyasobola kwesumulula kubaako gye kitegeera nandiki. Inna alladhina irtaddu ala adbarihim, mazima abantu abakyukidde ku makugunyu gaabwe. Addubur kitegeeza ki? Ennyuma. Al adbar nga kibadde mu plural. Abantu abakyukidde ku makugunyu gaabwe, ekyo kisoko kitegeeza ki? Nti tubadde tutambula nabo mu layini, naye bo ne bagamba nti tubwetamulanga ffe sinya kafiira bwereere, bo ne baddayo ne batulaga enkoto. Ne beefuula. Luli babadde batulaga nti essuula bajagala ekkemu aya ezibalagira okulwana nga tuli nabo, naye essuula bwesse abakkiriza basigadde bakyajaganya, bano ne bakyukira ku bisinziiro byabwe, oba ne batulaga enkoto oba ne batulaga amakugunyu. Okulaga amakugunyu kitegeeza nti mukoze eki? Temukyatambulira wamu. Irtaddu almurtad, murtad ye mukoze eki? Yakoze eki? Abivuddemu azzeeyo gye yabadde. Radda. Allah agamba nti inna alladhina irtaddu ala adbarihim, abantu abakyukira ku makugunyu gaabwe ne batulaga omugongo ate ffe nga tukyasonga mbeere. Min baadi ma tabayyana lahumul huda, ng'ate tumaze okubannyonnyola obunnyonnyofu n'obuluŋŋamu nti ekituufu kye kino, bo ne bakyawukanako ne batulaga enkoto. Ash-shaytaanu sawwala lahum, sitaani ye bawundira ekyo kye baliko nti kye kisinga obulungi. Sitaani emanyi okusiiga akazigo, naye sitaani eyabulira omuntu kasomala okugwa mu ntata, yo sitaani geekola ki? Kamathali shaytaan idh qaala lil insaani kfur falamma kafara qaala inni bari'un minka. Omuntu wamala okumanya etteeka lya Allah, sitaani neega nti nze nkwamuse, inni akhaafu Allah, bannange nze ntya ne Allah. Kyokoze si kyekikolwa haaki. Rabbul alamin, obulezi bw'ebitonde. Oli musajja, ekyo kyokoze wallahi tewali kikoze. Olwo nno nga bamatandisa okukuba obbi embizzi ng'emiggo gye bakuteekako obuteesi. Ina mukwano gwange ali London eyo imaamu bilmunasaba ambuuzizza ekibuuzo kiri kuno, bamuyita Sheikh Zaid. Angambye nti badokita baakikakasizza 80% ebiyungo by'embizzi bifaanagana n'oby'omuntu. Kikkirizibwa nti singa omuntu abaako akantu munda eyo akakutuse, okukuwa akamuntu munno kayinza obutafiitinga bulungi nga kambizzi, akakafiitinga ddala bulungi.
badokita bwe tubabuuza ekibuuzo kikkirizibwa okweyambisa akantu ako akayungu akaba kakutuse ne bakakuteekako nga kambizzi kubanga kafiitingirawo ddala bulungi nkafo kali ali n'agamba ate bwe kituuka ku lususu nga wabadde katugeze kyetaagisizza okusala ku muntu ekitundu bateekeko ekiraka ku ggwe ekiraka ky'embizzi kifiitinga bulungi ku muntu okusinga ekya muntu munne ekibuuzo kiri nti sheekh te tukkirizibwa okuteekebwamu ebiyungo by'embizzi oba mutima oba mawuggwe oba obeera wahaji nga ensigo yo ya mbizzi mulaba mutya futuni ayuha lulama kiri waggulu nange mugambye nange kinyiize babirina ate bya bbeeyi ng'akayungu oko wali ku mutima nga katugeze nti omutima gulinako kaddameji nga bwe basalawo akantu ako nga ne bateekawo ak'embizzi kabanga ddala akafiitingirawo akatondekaawo sheekh agambye nti kiki ayo tugaana kugirya naye okujejjanjabisa si kibi eyo sheekh bagambye obwanakola ntya obufuula ekibadde haramu fa halaali bwobulwa emmere osobola okulya enagisi eteeka gazi iresi masha allah shaali opayinza okuba nga wali tomanyi obutamanya tebulina taabu mu nsonga eyo gwali tokimanyi munnange nebugenda okulanga naye kati agambye nti afe abasiraamu bo bali bannaye bayinza okuba bakikozesa naffe abasiraamu tukkirizibwa okikozesa mu mateeka sheekhe qur'ani yakinyonyola dda nekifula haramu agambye atya batukkiriza kukozesa bweyabambizi sikiwulidde bulungi mu bwembizi amakulu owunziko gamba otya bwe baba batukkiriza okukozesa obwoya bw'embizzi ku busenya tekirina ttabu okuteekamu akafika ekibumba k'embizzi ebisigadde biriki ebisigadde haramu kujjaku obwoya baulama amazima kali nti nze naam wunzika ogamba otya nti singa eddiba ly'embizzi babadde bayitaddeko eddagala okukubawo ekiraka si kibi sheekh bwetugamba pikipiki yakwokyezza nayagamba nti musali ewawo akaliba okubawo ng'otegedde tetwagala nga totegedde amazima gali nti nze nga nkata sikisobola era njagadde ndabe idea zammwe baulama nammwe munyambeko ekyo kiri waggulu wa busobozi bwange ekyetaagako abansingako naye ekyo kyo weekiri kiri approved nti embizzi erina 80% kyeyinza okuyamba mu kukuba ebiraka ku muntu ekirekedde abakisobola naye bw'oba okyagadde nga gwe tokirabye embuzi oyinza okugira okikozesa paka tunafuna fatwa ettama bwe liba ligudde ekabenje ne balijjawo ekituli ne bakubawo akabenako embizzi tekirina mutawaana singa oba okitutte bwotyo naye nze kinyiize allahu alam allah yasinga okumanya kyetaaga abansingako allah atugambye eyo nkyami y'obukyami olw'ekibuuzo ekyo kibadde kikulu ne bannanga abansingako bajja kugidisikassingako agambye nti abantu abakyukira ku bisinziiro byabwe amakulu nti ne baawukana ku mugendo gw'obusiraamu min baadi ma tabayyana lahum lhuda oluvannyuma nga tumaze okubannyonnyola ekkubo ly'obuluŋŋamu ashaitaanu sawwala lahum sitaani yebalaze nti kyebaliko kiri saawa saawa mukimanyi saawa lekani saawa aba agambye atya nti kiri malembe
ashaitaani sawwala lahum sitaani yebalaga nti kyebaliko kiri saawa kiri ekya Allah akivuddeko n'akyawukanako sitaani nemulaga nti kino kyekituufu kyoba ogoberera buli ayawukana ku kya Allah n'alabayo ekitali kya Allah nga kyekisinga obulungi ekya Allah kakasa nti sitaani yekulaze nti kino kyekirungi okusinga kiri oba ntegerekese wa amla lahum era sitaani yebawa essuubi eritalina kkomo sitaani al imla omuntu okubeeraawo nga buli kaseera alina ssuubi jerera asuubira ne mugwe 2,000 mu 1,215 asuubira okukolaki okubaawo amla sitaani ekulaga nti ki okyali munange shaitani gani tugayaza kufaani akakasa nti ayinza okufa mu mwezi guno waali wallahi tewali mbaga tisitunamaliriza kusuna mu maaso agiisa akataweza ekinaana naye akyasubirayo ekinaana ekirala bwoba okyasaaga gweokyali kukukaisa bukaisa asubira ekinaana ekirala noganda aye byebakola ekinaana inshallah allah akula ebyamagero umlila allah atugaye nti wa amla lahum shaitaani yebawa essuubi eddene nti bakyali wano buli wobeera nessuubi eddene owoza nja kukola ddi enkya nja kwenenya ddi enkya mpozi obudde bukoze eki shaitaani ye tekulaga nti obudde bwonna weetegeka ogenda yo esigala ekolaki ekyakuwa essuubi naye ngaate obudde bukoze eki buweddeyo allah subhanahu wataala atugamba nti abantu abalina essuubi ery'okuwangaala obutava ku nsi ashaitan amla lahum sitaani yebalaga nti bakyalina obudde obuwanvu naye nga ffe abagabya kalenda tumanyi nti obudde obwo bukoze eki singa ogoberera ebyaffe abakutegeeza nti omuntu 6 bweweza 5 tandika okukolaki okusiba omugugu naye sitaani egamba nti osebe oyinza n'okuweza 120 era nawe okakasa ddala nti oyinza okukiweza buli wobeera n'essuubi eddene kikuleetera okulagajjala mu kwetegeka n'okukola tawuba ate gwe mulimu gwa shaitaani okulaga nti okyaliwo allah agamba nti sitaani eragajjaza abantu nebalaga nti ebya allah byakanyigo temuli life so bino ebyokucakala mwemuli okweyagala nekulaga nti abaana mubaleke namwe balye ku bulamu babagala mu mizikiti sitaani baga tugende mu ambiasi tugende mu kapiira tugende ku Arsenal yinza okuba mani olwaliwo ziyinza okuba 3 bulijjo tubagamba nti betting zaala ate allah yaweera zaala innama alkhamru walmaisiru almaisiru yezaala naye bwe babadde bagenda okuweera betting ne zaala wavuddeyo mwalabe ku tv akakiiko abakulira zaala bagenza okudifendinga obutaweera zaala sobola tv mugirabe nti ennyo batulugunya kati bwe mulanga njogedde nti babyogedde nga mumanya ku tv tyannyo okufulumya kalegambo tv kati babyogedde mujja kubanga mutegeera ki tv kuba wenjogera tv abamagaseeka buli kyayita kya tv ate fe tetuzina allah agamba nti shaitaani yebalaga nti bye baliko bye bituufu ate nebawa essuubi eddene so nga ate obuwangazi buweddeyo dhalika ekyo kibeeraawo bwe kityo abantu ne bava ku mazima ne bakwata amakubo ga sitaani amakyamu biannahum qaalu olw'okubeera nti abantu abo bazze boogera lilladhiina nga bagamba abo karihu ma nazzala allah abakyawedda allah amateeka gassa sanutiicukum fi badi al amr tujja kubagonderanga mu missioni ezimu abatakkiriza abannanfuusi twagambye munnanfuusi akulaga nti kungulu muki so nga munda muki wa idha laqu alladhina amanu qaalu bwe babeera abali abakkiriza ku mawuledi ku buluda baga qaalu amanna bebawuza salla ala nabi
naye wa idha khalau ila shayatinihim bwe baddayo eri amasabo gaabwe qalu inna ma'akum bajjajja tuli nammwe innama nahnu mustahziun bali tetubasibaki bula tubatimba bula naye nga ddala mu butuufu bw'okuba tuli nammwe mbabuuza omusamize nga musiraamu obumativu bw'ayina mu bajjajja bwe bumativu bw'ayina mu busiraamu asinga kwesulikirawa eno mu busiraamu ayagalayo kumuziika na kumusomera dduwa na kumuwoowa bisatu eri ayagalayo obugagga ayagalayo obulamu ayagalayo obuwangazi ayagalayo buli kika kyakiki Allah byatasobola eno mu busiraamu Allah agamba abannanfuusa abo babalaga kungulu nti basiraamu ng'ate munda si basiraamu batuuka okugamba bali abatali basiraamu abasamize sanutiikum fi baadi al-amr ensonga ezimu tujjanga kuba bawulize bajjajja gye muli mu byokujja okusamira tujja kubanga bawulize mu nsonga ezimu naye si zonna mu kuterebula abasiraamu okugenda mu jihaadi ogwo mulimu kakuyege tujja kugukola mu abasiraamu okubajja ku mulamwa ebyo tujja kubikola naye tulina ebijjo tulemanga temutunenyanga bwembanga mutulabe nga bamufuti weebali nga tuzikira nnyo ekyo temukitunenya naye ebimu tujja kuba nga bawulize ebimu tubeere nga tuli ku sayidi eri wallahu ya'lam naye Allah amanyi bulungi israrahum ebiki asirri kyeki ebyama byabwe abimanyi bye boogera nga bali ne bajjajja eri masabo abimanyi ebiri mu mitima gyabwe bye batannayogera abimanyi ne pulaani zaabwe zonna abimanyi Allah akimanyi nti bantu tebalina bukkiriza tebalina busiraamu wabula bafere fakaifa naye kiriba kitya ababadde abasiraamu naye nga Katonda goba wano kungulu bamulaga nti musiraamu naye nga munda si basiraamu naye nga Katonda amanyi n'ebyama naye mukimanyi nti ebyama mubimanyi ne Allah mwembiriri balil insana ala nafsihi omuntu amanyi omwoyo gwe teri yamanyi mwoyo gwo nga gwe olwayo tudde wano naye teri ayinza kuteeba bye walidde sente ze wabbye teri azimanyi naye gwe ozimanyi naye bakutwala ku poliisi ne bagamba haji gwe wabbye embizi ya mulirwanaawo nogamba wallahi nze alina nekofiira netayiri mbalage billahi tallahi okufuna mu kyoku kyakunja mbalayirira Allah sinabba ku mbizi omwoyo gwo guba gukugamba nti haja amazima gennyini nga tonnalayira wembizi wagibbye mwagisala ne Mr. Gundi ku luzzi omwoyo gwo ala nafsihi basira ku mwoyo gwo oba omanyi amazima weegali kati wano abantu obalaga kirala naye ekiri munda kati wano mundaga nti temulina masabo nebuuza omwoyo gwo okubuuziza tekukubulidde weriri toliraba otudde wane toliraba kadde bapya oliraba wano wetutudde oliraba genda mu kitanda kyeka ng'oli wano tonnatuuka watuuse dda okiraba otya effumu liriraba mitweto biranamiro byonna obiraba akabbo kalimu emwanyi mmeka wakajja kwani byonna obiraba naye wano otulaga nga nabbi tulaba Abubakari naye Allah agambye wallahu ya'lam israrahum Allah amanyi ebyama byammwe ekifaananyi kyemulimu wano kirala kyabannabbi naye eka byonna obimanyi ku mwoyo gwo ne Allah abimanyi nga bwe biri ku mwoyo gwo oba toli ffenna oba nedda naye fakaifa kuliba kutya mbeera erifaanana etya gwe ddabuddiira eno gyoli n'eno gyoli bamalayika bwe balijja idha tawaffatuhum almalaika kiriba kitya nga bamalayika abagenda okujjamu omwoyo batuuse nabo ogenda kubafera nti wali musiraamu ogenda bafera fakaifa embeera egenda kubeera etya fe tukkiriza tuzze ne tukusaalira haji tukusaalidde olw'obusiraamu bw'otulaga emisana ne ku nkofiira n'ekyambalo n'ekkanzu wenna mawulaana n'akaki
n'akalaadi n'omuggo n'ekitambaala osuulidde naye Allah aga nti nze mmanyi ebyama tobangako musiraamu musajja gwe yadde abantu kungulu balaga nti basiraamu bajja kujja bakusaalire talakayo ne bagisome nedduwe ya 40 bagisome naye nga tobangako musiraamu abadan. Omuntu wogenda okusooka okukakasiza nti nze sibangako musiraamu ku ssaawa yakufa enfaayo egenda kukulaga nti nze ebyange bibijjidde wano ku introduction ku nyanjula otandika process y'okufa kubanga bamalayika abajjamu emyoyo gy'abakkiriza babakwata ki wannashitaati nashita babakwata mpola babasobola bateekamu ekisa kyokka baali abajjamu emyoyo gy'abatakkiriza babayita wannazaati bakandula bukanduzi. Kati enzijayo ey'omwoyo ku bimu ku bibiri kasobola banga bakandula bukanduzi bano nga bankandula bukanduzi ng'omanya ebisigadde byakukandula lwaki bano be bannonye tobangako musiraamu. Obusiraamu si nkofiira, obusiraamu si linnya, obusiraamu Allah bw'ayagala nga buva ku ntobo yaki. Allah agaye nti kiriba kitya idha tawaffatuhumul malaika malaika bwe ziribanga zizza okutta abantu abo. Awo tuyigawo nti omuntu okufa kwe kuliko bamalayika abakokola ki tomala gafa bufina osamba gwe n'obulawo nti asirise nedda prosesi y'okufa eriko bamalayika abagikolako. Kiriba kitya bamalayika nga bazza okujjamu omwoyo ng'owunya n'omwenge mukamwa mulimu mayirungi n'ebbiigijje mubiri obonedde abavubuka. Kiriba kitya ng'emisana obadde oli sheekhi ng'ekiro oli mu siyaz bamalayika bagenda gwe musiyazi kukwatako batya. Allah aga nti fakaifa embeera erifaanana etya ggwa atulaze nti oli musiraamu naye nga watwekyusiza dda tobangako musiraamu obeera musiraamu olw'okuba oli mubasiraamu naye bwoddayo eko ebyobusiraamu n'osuula bamalayika bwe bali babakujjamu omwoyo embeera eribeera etya yadribuuna bagenda kukuba adarbu mukimanyi oliraba otya embeera nga bamalayika batandise okukuba yadribuuna wujuhahum nga batandise okubawujja empi mu feesi zaabwe. Singa omuntu ava mu mmotoka nga wa poliisi n'atandika okukuba empi mu maaso ezalubaluba abakutolera salaamu akujjukiza n'ente gye wabba n'ogyogera nga tesiyekubya. Naam, Allah agambye abantu abakyuka ebya Allah ne babikuba enkoto ne babikuba amabega ne babiraga amakugunyu ne bagoberera ebya sitaani ebya Allah ebirambulukufu ng'ate amaze obbinyonnyola ebyo ne babyesamba ne babiziimuula ne babiyisaamu olugaayo ne batulaga kungulu nti basiraamu naye ng'ekiri munda eri kanyale. Allah agaye nti fakaifa embeera erirabika etya gwabadde alabika nga sheekha alina ekitambaala idha tawaffatuhumul malaika malayika bwe ziribanga essaawa etuuse bajjamu emyoyo yadribuuna wujuhahum nga bakuba feesi zaabwe. Mu feesi batera kukubamu bikondo bampi okakasa bamalayika bamanyi okukuba empi oba tebamanyi okakasa bakubanga gwe oba balina enkuba yaabwe. Oli lwa malayika lumu omalako nalwo osobola okuyimirira nga alukuwadde. Allah agamba nti bamalayika kirirabika kitya nga batandise okubakuba mu feesi ng'empi ze babayisaako nzibu. Bw'oyinza obutakimanya olw'okuba nti obwo obulamu ffe tusibumanyi naye waliyo obulamu bw'okukubwa bwe wali oziise 10 mulimu abantu nga 7 bakube. Saba Allah aleke tusamba mu banaakubwa. Kirabika kitya ng'abadde gwe bayita omunene seeko omunene gwe bakwatira ejjubba nga bamalayika bazza okujjamu omwoyo naye nga feesi kye bagikola yonna eri damage tibagikubye. Wa adbarahum nga bwe babakuba n'emigongo ne dubur ennyuma bakuba mu feesi bakuba abakuba ennyuma be bakuba emabega
olulabyeko ku mubbi ng'abantu bamukuba responsible abakanyuga ebiyinja mu maaso bakanyuga nga takyakaaba n'ekyokukola takimanyi eno mugongo bakuba bwagira bwadde bakuba feesi naga nimukube Allah atugambye bamalayika bakuba naye nga bakuba ddi mu ssaawa y'okujjamu omwoyo ekikukubya kubeera nti waleka ebya Allah n'ogoberera ebitali bya Allah so nga ate baali bamaze dde okubituusaako ne bakunnyonnyola ekituufu nosalawo okugoberera ekkubo lya wala tattabi'u khutuwaati shayitaani erya Allah weeriri n'obukubo bwa sitaani weebuli naye obukubo bwa sitaani mubuveeko. Allah atulagira kuwasa, sitaani etulagira kwenda. Allah atulagira kulya greens muzitabiseemu ki amayirungi nazo greens ezo simbi muzikabula ku mawuledi oba ku dduwa tibaseeka mukwate buli omu seeka akwateko wano akalagala kamukamu ni Allah yakola ekibi kiba kibi era buli muntu akimanya nti kino kibi era kirina kuliibwa alkhabithuna lilkhabithati wattayibuna littayibin ebirungi byabalungi. Allah yatulagira kukozesa biki ya ayuha rusulu kulu min tayibat ya ayuha allazina amanu kulu min tayibati ma razaknakum birungi bye batulagira okulya. Allah beyalagira abatume beyalagira abantu ffe ebirungi ku batume ebirungi eri abantu birungi. inna allaha tayyib la yaqbalu illa tayyiba. Allah ayagala birungi naye amagezi gange n'agago tegayinza kutubuulira birungi. asobola otubuulira ebirungi yaani? njagala tukkirize alladhina amanu wa amilu salihat at-tayyib ekirungi Allah kyayagala naye ani ayinza otutubuulira nti kino kibi kino kirungi? Allah yekka. naye amagezi g'obuntu tegasobola kutulaga birungi nakendeevu tegasobola kutula ku ddaala eryo. ekyokulabirako nti singa ensi yonna ekuŋŋaana nga ensi ziri mmeka ku nsi kuno Ibrahimu ali wa science Uganda, Kenya, Tanzania ziringa mmeka abasoma geography ne science katukkirize nti ensi ziriko 100 naye mu buli nsi balonzeeyo MP omu akiikirire bagende mu parliament batusalirewo ebirungi ebiteekwa okuliibwa n'ebitateekwa kuliibwa. Enneeyisa gye tuteekwa okweyisa mu nsi embeera emize emibi nga bwe tutateekwa kweyisa. Bisimillah batutumidde MP atukiikiridde mu Uganda bagenze mu America. Ekikwatagana n'okulya ebisiyaga abantu balye batutumye tubakolere constitution balye oba tebalya golooza tusumyayo abasinga obugezi bagenda kututeeseza Qur'ani katujja tugiwummuza batulage ebiteeka okukolebwa balye oba tebalya mu kusuubira okuko ku magezi g'olinawo amatonotono bayinza okuvaayo nga balya oba tebalya balya. ekyo kimu ku birungi mulye. obwenzi tubuwere oba tubuleke bavaayo nga babuweze oba nedda? omwenge gulekerwawo oba abantu banywe bavaayo baguyisizza oba nedda? obwedda mujja muwakana bwe tuuse ku mwenge musirika kitegeeza ki omwenge ba MP bayinza okuvaayo nga baguweze ti okuva na leero makolero gonna mugaggale. olukiiko lwatudde ba MP b'ensi yonna bagambye omwenge guwerebwe obwenzi buwerebwe sigala awerebwe ojja kwesanga nga ebibi byonna muttafaqun alayhi nti mubikole. Era kabuze karuno nange nkozesa akakolya omwenge basirise kati waiseka toyogera kuti ekibi kiba kiki kiba kibi kikyekikula. Musadde kyayagala omwana we ng'ayonka akumugulirayo ku walagi ate amata ate walagi lwaki abeera bubi mu buto mu bukulu aba mulungi
ekibi kiba kibi okuva mu ntandikwa. Muzadde kyalina omwana we wa nassale ayagala okuddayo ku ssaawa 4 okulya breakfast n'amusimba omunwe gwa sigala. Wali lwaki nedda? Ate swiiti alimu haram bisikuiti. Era ekibi okisanga nga kiki? Ekibi kiba kibi, buli mwaba akimanyi. Musajja akyayagala okukola edduwaye, baseeka nga bali mu nnyumba bagenda okulya, n'aleeta olusaniya lw'amayirungi galiko ne bigijji n'awa baseeka. Lwaki tabawa? Ate enkoko kati ebibi tebyetaaga nnyo okubuulira. Allah agambye nti kirabika kitya nga bamalayika bajjamu emyoyo gy'abantu bwe mubadde mumanyi nti b'amaanyi babitiibwa nga bakugwa mu feesi. Eriyo omuntu gwe muziika nga feesi yo olabika yabaddemu eŋŋuumi. Wa adbaarahum babakuba mu mugongo eno bakuba feesi. Lwaki bakubwa? Ku ssaawa y'okufa lwaki abantu batulugunyizibwa nga baggyibwamu emyoyo? Bamalayika abakambwe abanyiivu nga tebali ku kiragiro. Kubanga Allah atubulidde nti embeera eyo eraawo ku bantu abamu, yadde nga mulaba wano banene naye mu ssaawa y'okufa ne babeera ba wansi. Dhalika ekyo kikolebwa biannahum ku lw'okubanga ittaba'u baagoberera ma askhata Allah, ebintu Allah bye yassaako obusungu bwe. Wakarihu ne bakyawa ridwanahu, ebintu Allah ebiriko okusiima kwe. Fa ahbata a'malahum, emirimu gyabwe gyonna gye baali beekoleddewo n'agisazaamu. Baasalawo buli Allah kyeyayogera nti kibi. Osanga omuntu ng'anywa omwenge gwomubi, embizzi agirya kibi, n'amayirungi agalya n'essigala amunywa. Ittaba'u, baasalawo okugobera ma askhata Allah bye yassaako obusungu bwe. Wakarihu ne bakyawa ridwana, Allah bye yateekako okusiima kwe. Fa ahbata a'malahum, n'obulimu obulungi bwe baali bakoze bwonna n'abusazaamu olw'obusungu. Enna baseeka bangi bwe bateegendereze bandituuka eri nga si birungi mu maaso ga Allah. Bagenda kusookawo bannabbi alayhimu salatu wassalaam, babalibwe nga tulaba. Naye entulugunya gye bagenda okutulugunya bannabbi egenda kankanya bayimaamu abasika ba bannabbi. Bannabbi bave mu ddiiro bagambye nti kati bayimaamu. Entulugunya gye bagenda okutulugunya bayimaamu erireetera abamaamuuma okwekanga nti kiki, nti disitulikiti kazi eba tebamukoze, nti kiki abakulu b'amatwale balikankana. Bwe baliteekawo abakulu b'amatwale, abawalimu b'emiziki ne bagaa nti abanti ffe ne bwe batatubala. Olabe embuzi etubidde nga gwe gy'okalaakalana nante. Embuzi weetubidde nte eyitawo, bayimaamu batubidde ng'oyita maamuuma. Tibigenda kubaamu kusaaga. Kati bayimaamu mubalabye nti ye ekinywa kyonna bakituttewa. Bamalayika b'obusungu babali babatwala n'amajuba gaabwe nga gwe gy'olebera ne balansi zo. Ekyo kigenda kumala bumazi nti babe bati bayimaamu bebakoze ffe tebatubala batulage bulazi mmotoka zetulinnya. Gatoba bayimaamu be batula bakoze abasalanga ne ku sunna. Agitaaga. Allahu akbar. Allah agambye ayiddako egambye etya? Am hasiba alladhina, nandi kibalowooza abo fi kulubihim maradun, abalina obulwadde mu mitima gyabwe. Mu mitima mubeeramu obulwadde, wallahi buba bungi bungi. Bw'oba oyagalanga okuteekera obulwadde bw'emitima ate bubi. Linda balange nti nkya bakwasa seekankata kaadi y'emmotoka, omutima omulwadde ogenda gulaba, emmotoka eyammwe teggwa. Obwo buba bulwadde nno, babuyita batya mu luzungu? Ibrahim bulwadde nti muwala wa gundi agenda kufumbirwa,
oyo buli mwaka ajja kufumbiza abaffe bakudibira ku nzija buba bulwadde oba si bulwadde bakasitoma ne bajja ewuwe emirundi n'emirundi ng'atunulira batunuulire aga nti oyo yajja kutunda ajja etawuni yonna egula wano buba bulwadde oba si bulwadde buba mu mutima naye nga buli okumanya bubooze ne bufulumira ne ku lulimi wali obulabyeko oba nedda gundi yaguze poloti ezo babbanzi be omwo bulwadde kikaaki nimoniya masase gyetemuwasamulizo babuyita batyo obwo ali gwewa erosi tobulaba ku erosi obulwadde bw'abantu bwanzaalwa buyina eddagala omuntu obulwadde obwo buluma nnyo okusinga n'oli gw'okwatirwa ensaalwa ow'ensaalwa wa min sharri hasidin ow'ensaalwa abonaabona n'ensaalwa ng'ate gwagikwatira tamanyi nti akola ki buli kirungi kyofuna obanga atadde olwatika ku mutima nti nno badde okyali kayina eyo nti agenda makka kiki makka katonda ebibye tebitegereka takyabitegeera mbaga ategeere nga katonda ebimu abizzeeri ebimu abizzeeri mulo katonda aba ategeera era ate mwenna mubulina kujjako allah gwaba akoze eki obulwadde buli ku muntu busaana kwekingiriza seeka mulindo bulijjo abasomesa wano al ainu haqqun eriiso lyaki kikitegeeza ati ti omuntu ayinza okutunulira ente ye ebadde eri emmere nerekerawo okulya liiso buuso nekwa ne ku ttaka neefa nebagandi nte yagundi ebadde yonsa wallahi efudde oyo tiseziyinza mumuggwako ajja kuleeta endala si yeyisoose ndoza obulwadde obwo mu bumanyi bwalinga nnyo mbakyala naye nembasajja kati bungi allah agambye nti ahasiba alladhina balowooza abo fi kulubihim maradun abalina obulwadde mu mitima allan yukhrija allahu adghanahum abawarabu babuyita dhagni oba alhasad oba alhiqd bulina amanya mangi balowooza abalina obulwadde mu mitima buli bwe tulabye nti bajja kuwangala batuuka okufa alla yukhrija allahu nga allah tamaze kufulumya adghanahum obulwadde bwabwe buli bwe tulabye balowooza nti bajja kufa nga omubaka tabategedde tekijja kusoboka era lumu bajja kuwulikika ng'obulwadde bubooze ne bujja ne ku lulimi ne bufuluma oba mu kitegeera kye tuliko nti baleke abalina obulwadde kati tobamanyi bonna olaba basahaba naye lumu bujja kubooga bufulumire ku lulimi ogaye nti ate guni badde simusuubira kwogera bwatyo abawarabu balina akagero kaabwe nti maafiika ekikuli munda yadhhar kirabikira alafiika ku kamwako ekikuli munda tukiteekera ku mimwa singa ofuna ekirungi olaba omuntu ng'atandise okwogera ebyennyamiza oba n'ogwa ku buzibu n'olaba ng'ajaganya munda mesegi kyebaayo oba okitegedde akamwa kajja tulaga ebiri munda allah kyagambye nti balowooza abalina endwadde mu mitima ez'ensaalwa nti bajja kutuuka okuwangalaba n'okufa baffe nga situfulumizza nsaalwa eyo kulabika tekijja kusoboka walau nashaa'u singa kuba kwagala kwaffe la arainaakahum tusobola obbakulaga allah asobola okukola ki allah alina bwasobola obbamulaga mu kirooto n'amulaga nti haji kaweesi omulaba nti musiraamu naye alina essabo omutegedde nti naye asalira ku saffe esooka imwaziinyi noono omulabye noono omulabye noono singa twali tukyagadde twali bakulazi asobola obbamulaga kuba tasobola naye allah teyakyagala kubamulaga nti gundi ne gundi ne gundi ne gundi te fala araftahum wali bategedde bulungi bisiimahum ng'osinziira ku bubonero bwabwe twali kulaze ti bw'olabanga akola bw'ati ne bw'ati oyo ali bw'ati
twalikuwadde obubonero bo ne batakitegeera nti tubukuwadde ne tubakulagiraawo. Ndoza mugimanyi ate buli omwaka alina naye gusingana maanyi. Allah agambye nti walau nashaa'u singa kwali kwagala kwaffe la arainakahum twali bakulaze fala araftahum wali bategedde bisimahum olw'obubonero bwe twali badadde ki asima kategeeza ki simahum fi wujuhihim twali badaddeko obubonero obukulaga nti abo buli alina sigida mu nanfuusi ekyokulabirako buli alina bwati mu nanfuusi twali badde tukisobola naye ekyo tetwakikola. Lwaki? baaliswadde nnyo kuba omunnanfuusi alaga nnyo nti akuliko nnyo so nga ate munda takuliiko n'akaki akulaga nnyo kyali ku lusegere naye munda nga yemulabewo namba emu. Allah agamba naali bakulaze naye waalitidde nnyo kubanga ate gye mikwano gye gy'oku lusegere. naye ngenda kukulaga akabonero kamu kengenda okukulekerawo. wala ta'rifannahum nkukakasa ojja kubategeera fi lahni lqawli mu makulu g'ebigambo ge boogera. bajja kwogera naye mu makulu eri ojja kutegeera. omuntu ayinza okujja n'agamba ng'agamba munne mpozi Muhammad mukakasiza ddala nti nabbi njiye bannaffe mukyali ku kizibu. oyo aba mukkiriza kweli ofuna mu makulu ki? agambye nti ngenda kukulekerawo fi lahni lqawl mu bigambo bye bagenda okwogera nga birina amakulu aga wansi gojja okulaba. ajja kwogera wano kungulu ng'olabanga ekigambo ekirimu omulamwa naye nga gwe ku butegeevu bw'olina ojja kutegeera nti onno lwakwogera kino naye aseka munda. toza naye wali okirabyeko kyomuntu ayinza okukugamba ekigambo naye nga bw'okigatta n'ekikolwa kye yakkola n'okakasa nti ekigambo kyayogamba si kyagategeeza. omusajja yakwagalira mukazi wo n'amuzaalamu abaana babiri naye bw'ozadde abalongo najja akusanyukireko ali salongo bweza kulika abasiriyas oyo ebigambo byajja okugamba bijja kubaamu amakulu nga gwategeera. saagala mutegeeri nga Kayibanda. omuntu omukulu ategeera okusinga ku Kayibanda. Kayibanda alina sipiidi ey'amaanyi ennyo mu kutegeera eyita abantu aba bulijjo we bandikola. bamuga agenda otukutulire mu sente zino ayuzanjuze genda otumenyeremu adde akamenyemenyemu kituufu naye ate si kyebabadde bategeeza. oba mutera omuwulira oba ekambaleke kuba abasinga obungi kati Bakayibanda. abantu mu ggwanga bitulina bazito ebintu babitegeera mangu nga tebalowoozezza. Allah agaye nti essimu eyo gendo ogiteeke ku muliro yateeka ku sigiri. kituufu kyakoze naye amakulu Allah subhanahu wa ta'ala agamba ojja kubategeera mu njogera z'ebigambo byabwe ng'ebigambo bwe babifulumizza amakulu munda bategeeza birala ng'omuntu omukulu yaba akitegeera. wallahu ya'lam a'malakum Allah yasinga okumanya emirimu gyammwe. Allah amanyi bye tukola. ogenderedde kimu kukola ekintu kino ddala osinzidde ku nniya ya kulumirwa oba osinzidde ku nniya ya riya oba osinzidde nga tolina nniya. Allah amanyi emirimu gyaffe nga n'okukola tetunnakola aba yategedde dda. era kyovula baffe tutera okugaa nti toyatika nnyo nakwatula ki nniya. lwaki? Allah amanyi ki emirimu gyammwe. amanye enniya kwokoledde ki ate naawe enniya y'oba ogimanyi. bulijjo nkukubira ekyokulabirako
singa ogamba omwana nga mwine edduwa ku kyalo nti ekooti yange muteekemu akaveera akaddugavu onteeremu n'akakiragano oba ogenda kuteeka mu Qur'ani. Kati abantu abamu Allah akimanyi tutera okugenda mizikiti gy'e Kampala engato tuziteeka mu buki mu buveera baleke okuzikola ki naye okumanya Allah atumanyi amanya akaveera kootaddemu nga kangatto n'amanya n'akaveera ak'omulimu obuveera abwawula. obuveera mu makooti si enjala yennaku zino. Allah agambye emirimu gyammwe ngimanyi ne muba temwogedde. Golowooza akaveera ako omala kugamba kuleeta nniya waka nti bannanga akaveera kano nkatwala ku lwa Allah kateeka mu mmere eneerema abasiraamu. Enniya teyetaaga kwogera. Gwe kwata bukwasi kaveera ko balaba okakunkumulamu kuli ogwa Afrika ku lumbe lwa gundi kaba katege si kulwanga oliramu ki ogugaze ng'okafunyafunya ng'oteeka mu kooti. Allah tenakimanyi ky'oba okola. Ndola n'omwana owa bulijjo nti taata akatutte nti atutte kali ate atutte kakituli taata ako kootutte kuli kaayabika. Allah ayikagwa abagobyewe obuveera temutwalanga. Allah yawula zonna mission amalakum emirimu gyammwe agimanyi. Kati wantwira abavubuka bwe tusaala nabo naye nga balina obuntu bwabwe mubutegedde obupiira bwe bava wano bagenda ku ndirimbo si eriyo kati. Allah amanyi lwaki oguza akapiira ako lwa byakwerinda kiki akimanyi. Waliwo omusajja mukulu mu kibuga muno namubanyumizaako abaali waali waliwo abavubuka ku booda asoolayo akatambaala k'entuuyo ak'eminyira ebyoma bye ne bigwa bukondomu ne bugwa. Musajja mukulu abavubuka bakamuzayo ebintu ebigudde n'alonda ebyuma bye n'abizzaamu. Naye bambi yategeera nti abantu bategedde sitoori yavuga nnyo mu kibuga mu nansangala nga neeseeka ebintu obiwulira nimbiwulira wali obitwalawa akalakanda n'ebyuma. Musajja mukulu byuma byagenda byokka nawe yakuwulira yagamba mukazi wange oyo sikyamwesiga bulungi bino byakwerinda biri haramu oba biri halal. Enniya ya muzeeyi yabitwala mu haramu oba bihalal biringa ebyo byomuvubuka gwe ebyo byo Allah amanyi nti bino bigenda kukola negatively ebya muzeeyi birimu positive. Mukazi we yatandika okukola amulabamu embeera salaamu takyazikubanga bulijjo koyo obutatta maka gange kantwale ebintu byabavubuka bino oyo aba atutte haramu. Sheikh Yusuf yaba haramu Allah yagamba wala taktulu anfusakum temwettanga mulaba wala tulku bi aidikum ila tahluka temwesula mukuzikirira nga mukola ki atwale ebyuma bye. Allah amanyi ebya muzeeyi nti abikozesa fi sabilillah ebyo byosi bwe biri ayawula amakuba agabi. Tumaze abude subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta